Ngenaku zomweze mukago omweze gokubiri omwaka guno minisita omweze ebyettaka Dr. Sam Mayanja agenda kotaka enabikirikani ndo apulugana alagira okwatibwa kw'omusika Kigundu Lawrence Kyagulanyi ne baganda be. Njagala okulagira kati ti Lawrence Kigundu akwatibwe wona wali ettaka ne liuzaako yeka bibiri yalagira ne Kigundu okuva mu nyumba before and after the fact nabo bakwatibwe bawozesebwe bonna bogerwako wona wali nga 13 omwezi gwogumu Kigundu yayanukula ku byettaka eryo baagala kubba ttaka lyange ettaka eryo lyaweebwa kitange ati yamugerwa yawa kitange kyali sisali era ebbaluwa gyegeni kati olwaleero waliwo ebimotoka ebikedde ku ttaka lino nga bireetiddwa baganda ba Kigundu nga bagamba nti baagala kuweesa ttaka lyabwe kigaibwa nti bali bakutandika okusenda ekiwayi ky'abavubuka ne kifubutuka mu kibira nga bakutta emigo ne batandika okutema buli gwe basanze atali ku ludda lwabwe ekiba ntubaayiro wetukomiitize okulaba ettaka lyaffe eriwe lyasigala nenyini okumufulumya mu kiro ennyumba y'ekika agibeero abadde ebibye ezasaga enti olwokuba afunye obudde era nga bulijjo batera okutawaanya n'akubira abantu be babiri bakubiddwa mu by'okubadde luswata n'omulatutegere kisemanya namuliro zisinga abaana ba Kigundu ebibadde wabinywa biddiŋŋana kubanga liba bamuyise kuteekesa biragiro bya minisita Sam Mayanja bye yalagira mukula kyokka kimubuseeko bw'atuusa abaana ne bamukuba muwala wa Kigundu Agnes Nakafeero ne batabani baabwe n'abazzukulu b'awaka ne bangwako ne bansamba ne bankuba nga banyambula engoyi poliisi okuva ensangi ekulembeddwa mu DPCM kibiina endowooza zibayungudde abawanvu n'abampi ne batuuka ku ttaka lino okulaba ogubadde ng'abakulembeddemu okukola efujjo bakwatiddwa Ssewankambo James muganda wa Kigundu agamba nti babadde baziye okulaba ettaka lyabwe eryasigalo n'okufulumya Kigundu mu nnyumba kyokka kye babuse k'okusanga nga bakanya bakutta amajambiya nga basenda ettaka lyaffe liro bazize kiro sawa musanvu ne batandika okukola ekintu ekyo poliisi etusala sawa nnyingi DPC ebeena akubiriza abooluganda okusigala nga bakakamu basobole okulondera ensonga zino kuba ye akajja mu kitundu nabali abalala bazze n'ejjambiya tetuyinza kubaleka wano kubanga we bigenda okukankanira ng'olumu waliwo ku mase ofuna bulungi akati nze njagala kubasa soke tuyimiriremu katono ekirungi oli tumufunye yo poliisi esigaddewo ng'ekuuma ekifo Lydia Nalweiso yakusakidde guli eno ku Rwabukedde TV.